Wako. Senyamo. Oriotia. Sina tambu. Ogambotia. Gezonso yechi muzo. Ania soko kuwani kori imbare gwanga. Sa janyuiri ya mkakoma. Ya sasuwa ni ya sasuwa. Teba mtasule la yafaa kukuluma. Ania ruda mwawo. Wamuga Bruno ke. Mtindoza ukwesu wazana hawa. Juliana. Juliana ya ruda. Kutide. Na kusunani barunado tukubalwa Juliana. Remix ya Uganda National. Juliana ya jima. Ba msasula. Muga gabai, muga gabai, Juliana. Muga gabai. Aleya ino mtasula, ba imide ba, ba imide gwanga. Muga tamisasula. Kutumide konyo Juliana Kanyomozi. Hey. Weba la malubo zaga malunji, gobe rango tuisambuli sawa. Mm. Hey. Zubeeda Byantalo. Sebo. Ninechi muzo chenja galo kuocha. Nengani la wa. Mpayo ama kulembezewe gwanga lino basatu, abali bali, batanu, abali bali fuzeko, nga ujeko president Yoweri Kaguta Museveni. Hey. Idi Amin Dada. Oyo mu. Fiumi Masho. Obote. Babidi. Sa Edwardi. Edwardi chi. Mutesa. Basantu. Kawanga semogerere. Semogerere ya lifuga ho. Wabaza aje ndashika bili wabasantu. Banna, nene do, semogerere ya lifuga ho. Lule, lule. Lule. Lule, yogere njele ya lule lule. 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 Chimala. Lule. Pakalasti. Chimala. Lule pakalasti. Lule, oye, yari wambisere. Kila lifuga ornaku. Asemba yo. Ube wiki. Asemba yo. Oh, Ziza Bafana. Nedda. Ratatatatata. Nedda. Waluon. Tito kero utuwa. Ako kutito. Binaisa. Binaisa kwenye ngamba. Majukira, majukira. Kale. Naita yoko. Katusoka tugendeke Fort Poto. Umuganda afe Julius Nabimanya. Aliku standby. Hey, abe Fort Poto paganda mu. Nevi kwa tagana kugwanga tebabi tege iranyo. Nene unyiza nyaba na Uganda. Uliko babu uza tuafuna independence mwaka chi. Tejamanyi. Tuafuna di. Yuli de mkuru mkulege. Mkusoye wangulege. Soya, soya. Oluseke luatandika mumuakachi nga Uganda mazofu na independence. Oluseke luatandika nga na Uganda tenafu na independence. Just in ti avantibali balu kueka. Eh. La business baji ito baji wa devali. Kati wetuafu na independence. Elana abadaka ubaji kueka. Olo kuchaba kama babu. Olo kambua witilifu. No kuchaba baliranyi. Chibana agamba batianti. Otambuli na kubaluseke. Munange ndo wetuwala bienga Uganda inatilo kweze. Miaka nkaga mulu mnegamba bashito tongoze oluseka abantu nebamanya nti jeruli nendu tongozera na tongozeza kwa fande Patrick Onyango wakati mu kamera ne mugamba njagalo tongoze oluseke abantu bamanya nti tulukuba era bamuko tulia mwanzo nendu tongoza officially era oluseke tenu china crime kati muli mumulamba gwokola muli mumulamba era mtu yenna afunanyizwa ati yakubya oluseke nzero yawabwe Zubeeda Byantalo tusimira daweba nyowe bali edala omulimu gwa muguje manyu lo guza maso. Yamo nyake byonga mfude. Proudly sponsored by Skypin Stores and Travel Boba Gamba chimugenda alikuwa Luna Mall osobola kubanga ogende Canada, USA, ogambe Netherlands baba twala osobola kulabanga ofune emirimu. Zubeeda Byantalo nawo akusimbe muko oluseke. Okisegedde. Wamu ne bannaffe aba Dash Farms abagamba nti ebyokulunda bobe yabyesigaliza. Agenda mu Dash Farms obagambe mumpe Zubeeda kyatalina. Kyenjagala okulunda. Yesibyeko nnyo. Ano kirina. Naye nkifuna buli we mbanjagala. Balina breed eri enka. Ennene. Zine zino zizala buli wezagalidde. Ziti babu TV we ziti. Oba zizimali zizala ogwana butaano bamukaaga. Dash Farms Uganda. Okay. Nsalawo nsazewo ngendeko wa Farish Magembe. Atunyonyole ekiri eyo ewa Masaka Farish I made hey, ali Masaka kubutaka banago yotumwe taganye yo mumwe taganye we Masaka rashi mwatumye lwasa lwasa Farish Magembe wamma wenyogere ya sano live and direct screen zafe njagala otukubire mu touch kubizimbe bangambe Masaka yemugwa ku region Masaka ne jinja tafaye kugwanga kitwalidawo ngozi lwa munne bintu byemukola be Masaka ne tubatongoza independent Njaga kumanya sabo independence ye Masaka ya di echo kubiri. Njaga de kontino Masaka ne jinja. Bia mungu vitundu ya visingo kwa ya ne vizimbe vikade. Hey. Hii ya tengu denu njuzote mzogera kwa zebatuwa. Mwogera kwa vizimbe vyoka. Katuje joli wamba mkama wange. Otunyonyo ya di Masaka lwe gendo kufuga kubanga. Banda Masaka mune mkampala mwe koze bintu. Mwina fitina. Buteref, wazeyo tia brani wako ate Zubeeda nomulabe wa Sanyuka TV ncha ya lero. Ngabo laba kubude buno, ndi kulugudo lwa Elgin Street, oluyingira wano mu kibuga Masaka. Nera Uganda ange kuza obwetwaze oba emia, buchange funa obwetwaze
ng'enunulibwa okuva mu bufuzi bwa matwale abangereza bingi nnyo bamana Masaka bibajaganya obo byoyinza okugamba nti babyenyumirizaamu bukyanga Uganda efuna bwetwaze nga n'ekisinga obukulu kyoyinza okugamba bw'otunula Masaka bw'omutuuka mujja kulaba nti kyenkana buli kitundu buli wokonera ku Masaka waliwo ennyanja waliwo emigga n'ebirala ebyongera okujjirayo ddala ekitiibwa kyabannamasaka naye ekyo ngo kizize ebbali ate era wano mu kibuga Masaka ojja kulaba nti Uganda nga tennaba kubanga efuna bwetwaze wano wo waliwo ebizimbe bye tuyite eno ebyakalina oba ebiddukanyiziwandiisa kids nga zaazimbibwa dda wano nga kino kyolaba emabega wange ekyaluna towers ekizimbe kino kyazimbibwa 1942 ndoozi emyaka nga 2 nga tetunaba kutuuka ku bwetwaze naye nabootunula n'okutuusa kati kikyaliwo nga kiyimiridde era nga kino kyekizimbe ekisingira ddala okubanga kikadde e commercial building oba ekizimbe ekikakalabisibwamu emirimu ekisinga obukadde mu bendo bendo lino lyonna erye Masaka abantu abamu bava mu bitundu ebyewala okujja wano kyetegereza n'okulaba engeri gye kyazimbibwamu kubanga bw'otunula n'olaba architectural plan yakyo oba ensengeka gye bakizimbamu kisomooza ebizimbe bingi nnyo ebizimbiddwa ku mulembe guno nga n'ebimu ku byo ebizimbiddwa after independence bitandise okubanga bigwa webito bikyali Brayan Wako kyenyinza okukakasa naye nga kyolina okumanya nti bannamasaka basanyufu nnyo kubanga bangi ku bo bakola kyamaanyi nnyo mu kulwanirira obwetwaze Uganda esobole okubanga efuna obwetwaze munnamasaka nga Ben Kiwanuka bannamasaka nga Kintu Musoke n'abalala bangi nnyo kubanga Uganda nga efuna obwetwaze ba Prime Minister abamu abasooka bava mu kitundu kino kale no bingi nnyo ebyenyumiriza ebyokwenyumiriza ku lugendo lwa Uganda olw'emyaka egyo gy'olabira ddala nti ne bw'aba mwana nga yazaalibwa mu biseera ebyo kati aba afuuse jjajja kati no Uganda nga efuuka jjajja bannamasaka okwenyumiriza kungi nnyo tebannaba kubanga bavaayo na nteekateeka ya wawo banajaganyiza lunaku luno naye nga bw'omanyi okujaganya okwawamu bwe kuggwa ekkololo ate n'okulala okujja kutemebwatemebwa mu buli disitulikiti kutegekebwa era nga tulinda ddi Masaka lw'enaajaganya ate nabyo tubibawe mu bujjuvu nkomyawo gye muli ate mube nga mutongerayo n'ebirala kale tweyanze nnyo tweyanzege munaffe Farish Magembe all the way from Masaka sitegedde ddi Masaka lw'egenda kwefuga naye ndowooza olikituddamu olulala mu mbeera efaananako bw'etyo mwagala tuleetera ebizibu abe Masaka naye munnange ntumiddeko abantu Masaka au munyendo au kugombolola abasirikale mwena bali kugombolola okuli mukulu Isaac Kayemba nti mwebale omulimu gwe mukolera eggwanga Uganda kale munzikirize nga sina umulamuko kwangenda mukumulamu mbategeze nti ennaku z'omwezi nga 18 November tugenda yes. Bayali ku Serena Hotel yeah. Anomuzanyo namukwakula yezeke nyini nyini go ayimiride wano chala na mige ataisibwa mu maso ogame nga nakuza mwezi meka 18 November mugenda kakasa tuliruda wa ku Serena bantu Serena genda kusaba amazinga chitiride waliwo no Nigeria gogendo leta ya bamwita Ken Eriks banage mjemu aule wakati wo Nigeria no Uganda bani aba singo chikuba e, namulabe nga muzanya mwao gwe nga bwe mwesonga mwe kati simanyi lwachi gwe mba mukuba gundiza mwe wali sinaita ko ogenda yita ndi biesa ro mama iseko nyo tozo atita gera bageta kaza nyo wali eri mukakube kube byo mwizo tukolera nga tshali balamu kagenda yita tofayo Zubeeda Byantalo sebo nina yabagaga bange benjaga okusettinga baje bakuagire kwa lwo Amina naye nga mbagagamo nga tona bayita nsoke njagala kutumirako ku hajati kushona. Hajati kushona? Kushona, Happy birthday munange webale kutuwa abalanga tufuga tuli mukuyoza eza Uganda. Independence. Okweze emyaka nkaga mugumu ne hajati. Naye lero birthday. Hajati naye wankaga mugumu? Birthday gwe abakasite bagala kwogera myaka yawe. Aha, ani omulala. Happy birthday. Jackie ona yerero happy. Jackie ona ne Jackie oya funa musente. Yafuna musente ne Jackie tokula. Jackie takula. Jackie tokula ya. Oli mbindi bya events na ye mukama yakuyamba awo oli mumpi kizibwa kusalira emyaka. Ali nya nyonya ali nya business. Akasente we kali. Tetumanyi myaka emeka jowezeza ne ga happy birthday nyonyo lyao ne big events big kutumida konyo. Big events. Kaga wangoyo. Ngozi ya ingide chivulu cha. Ya ingide chivulu change. Era njaka kubategeza te chali cha buli jona. Mugena kaka sanno nti ndi mchala wa dala. Wa dala. Tabade na yali ali kumata ngabona mwe chemwe kola. Aye. Ngamba. Ngatinya yogati. Mama.
Visit the Google Play Store or the Apple App Store to download the Afro.